boli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishi tubera wano ku lifestyle ne Calvin Kayanja natubulira ensonga ye president wamwe bagona mpola mpola ne bakkiriza nti gwe mukulembeza tebalina kyakkola naye kyenjagala abantu bano babulire bakufuna batya so omuntu yenna ayagala obuyambi bwaffe nkiddamu nnyo teweetekamu guwa kwetuga omuntu abeera awo alina obuzibuzibu butono nnyo tuyinza okuyingiramu ne tubumaliriza naye ate ogenda okulaba nga ekoze eki tuze ffe banno ffe ate ffe banno ddala ate bagamba omuntu yetuze bamuziika wenyenyo yetu mu buganda wano naye bwebusibwe kiri okiyedde ettaka lyani lyoyonoona wagulawo ekibanja lwezi ate ne Kampala olwaleero yinza okwetugira mu nnyimba yo munagamu muziika nga muziika wani okitegeere ati kati kyembabuulira baganda bange bw'oba olinamu obuzibu obutonotono tujja kukwasaganyiza wamu naawe olabe nti tulina kye tukoze kituufu okitegedde tujja kukulaga nti emitendera kino na kino bwe tukoze bweruti n'ensonga ziri wano tubasaba obuteetekamu miguwa obutasuulawo mirimu mututuukirire tulabe engeri gye tubayambamu ku nsonga ez'enjawulo bw'oba olina obuzibuzibu jangu ku 075-798-6069 gwe tekisitinga ku WhatsApp nze gundi ndi mu nsi bweti nabuzibu bweuti nagenda na kampani bwetyo be yantwala yono namba ya boosi wange yenu n'obuzibu bwo nti omusajja tansasula myezi mukaaga myezi munaana bankuba tebampa mmere tujja kukuyamba bw'oba olina brother wo ayagala genda bwero oba sisitawo ku mirimu egy'enjawulo gino ayagala kukola nga kirina security guard munkwase muyise makubo amatuufu ateremu okunda opera nkya nti ate bafere bamubbye kale yoyo mumuwulidde naye ekintu kino kyokwasaganya nga tulaba abaana okudduka mu kiyumba wa mu biyumba kisusse obuzibu buvaawa tulina obuzibu olwaleero muganda wange nti waliwo ebikoosi ebiri ku TikTok ebiri ku social media platforms ez'enjawulo ebikuula baganda baffe abagendera makubo amatuufu okufuluma ennyumba ze babatwalamu okukola okuyingirira ebikoosi ebikyamu ng'ebyamamalaaya n'ebirala nkiddamu waliwo abantu abali ku social media aba faking obulamu bakulowoozesa nti bo balivinga life eri very good wabweru balikodinga videos ku TikTok bino nzize mbiraba nnyo nga babakoowola mufubutuke mayumba mwe muli mweyunge ku bikoosi byabwe naye abantu bano bafere abantu bano bwakutwala n'omala okutoloka yakwagalako kasente kakutolosa bannayuganda abaatoloka wabweru batandise okudevelopinga ekintu kyabwe kyebayita bamalaya association bali mu buli nsi Saudi Arabia Oman wonna webali abantu abaatoloka ba mirimu gyalema yava wano nga yeetunda n'okwetunda n'atuuka e Saudi n'atoloka mu nnyumba n'atandika okulenga ebintu bye ebyabawalabu batandise okudevelopinga ekibintu kyebayita bamalaya association tebukkirizibwa naye olw'okuba waliwo abaagwa mumatigga oli eyatoloka nga talina na solution yalidde ati eka kati naye ayagala aweze banne okimanyi nti olwaleero namba nnene yabanayuganda lwabadde bakolera mu mikono emituufu ababadde bafuna akasente wadde katono naye ngaakafuna nga baatoloka n'ezo ze baali bafuna entono tebakyazifuna bali wabweru abasajja babeebakako kirindi ali awo alina kwetunda okufuna ekyokulya n'okufuna bwe yeebaka n'okusasula zanasasuza ennyumba kati abakwatibwa mu bwamalaya babadipootinga wabavunaanira ebyo babavunaana kukwata mu bwamalaya e Saudi bajja kukuba amayinja ofe shariya lekola okuleka nga mukazi w'omuwarabu si yakuloopya okuleka nga polisi terina bujulizi bamukuba n'omusajja gwabadde ayenda naye amayinja ne mufa n'omuwarabu yenyini yes nemufiirawo okukola obwamalaya musango naye waliwo abeeri ku TikTok kuno ebiwala byeyerusa biri awo buli musajja yenna akirabye bibuzaabuza abantu abagenda mayumba ekukola nti bibakoowola mujje tuli eno ffe tweyagala mweyagala ki nga mwetunda bwetu oba abamu babeera badduse mu byumba olw'okutulugunyizibwa yes eyo enamba gyeri naye bw'oba odduse mu nnyumba olw'okutulugunyizibwa ogenda ku poliisi ogenda ku woofiisi omuntu yenna takulimba nti teyali tageti oba kirowoozo kye kukola mulimu gwa wabweru nga ali mumyaka ebiri akola wabweru ali mwaka mulamba akola wabweru bw'oba wadduka kunoonya buyambi obeera mu mikono gya poliisi oba obeera mu mikono gya woofiisi sikwenoonyeza mulimu wabweru oba embasi sikwenoonyeza tebakulimba
Toinanza choyinza kungamba. Njinze natoloka nga babo nyabo nyane mbade wabwero mwaka mulamba. Obe miyake vili, obe miyake etango. Obama mwa balabantieno, wali yaka sende kando kusinga wali. Baganda bafebali imbi wabuli imbi wa. Nse ngeze nenetolola bobo nabe wala batoloka. Tiba ina development jiba koze. Okulekaba abali mbufela abali mbali mbaba nabwe. Na mutolosa na mujaka kasende. Na mutolosa na mujaka kasende. Apo viva ina wakasende, awa ina kabubi. Okulekaba abaita ba mama chiyumba. Abo, abainebi yumba, abapangiso yumba, abatulosa ba, nebabaleta, nebabatuwala, nebabatuunda, mubasaji abenja ulo, abasaji angabi baba wasenu. Mama chiyumba yabakulide chiyumba. Yabakulide chiyumba imalayo mukuru. Kati, echitegeza... Abo wala kubonewa wa amula, bangatacha inaguaguza bintubye. Echitegeza mchisira chineni, Uganda kumpi yesinga, mwaba kazi, ametunde yo, esauli. Iyi, tugenda kutuka nga faba singa. Tugenda kutuka. Kati wata Uganda kati kuchifo chako mwanjo nyo. Tugenda kutuka nga faba singa. Kati, Uganda walu nebana abana wafi Uganda. Nga wako ze misango. Wali na abanga bie vitu ya msaja na bitunda. Awala na neye ula sere na tazisa sura na duka nga wala mwe imilide. Kukuche chima letera okole ito matemaga la kunda Uganda. Aba wala abo balaba. Aba singe na abo gende wwe. Nebada mpise mbiye na wano bali ba mpisa ambi. Oshitege? Si mbeira. Omutu wave waka. Ngobado sula na imobolidi. Aumaina muna abana babili. Okay. Na ata kugama na kugama nti ngenze wedu waku wanga. Manti ujambule. No muuli nanti ya genze. Ujambule mese. Ushitekede. So, buwemba bade mbeira na awe. Nina nebitu isemu. Bia mkubere deo. To inza kunga manti ugenda kuchidako. Olinga jimanyi buru njine bawe ta inza kumole mese. Nende kubera kusala woku ingataka gala bawa manye. Ndia agenda wabwe. Ushitekede. So, empisa mbeza zaba na Uganda wibako liwewe. Tetulowoza nti bazigire. Olie yali malaya vo wanonga malaya. Okay. Ushitegera. Gwe wetuba tutambula mukube ekiro. Tusanga ba malaya bigwe kweto bimeka. Tusanga ba malaya groups meka. Kati bana abana kitegeza waliwo ba buloka babo. Agamba bakiraya nti nti nawo ono no. Ye chengugambe te bayita mama chiyumba. Akasende kiraya ntakawa ye kenyine akawo. Ye bayita bi mama chiyumba ne ku TikTok ku Facebook ku ebidi. No bulango bibukubala kubanga byagala emibiri emipya. Be abo ba mama chiyumba. Ya bela onga ine nyumba ye apangisa. Omuwarabu gwamanyi. Kati nayi tabu no bambi obuli innocent bo naive obuva mu byumba na buletawo natandiko kuboletera abasajja bwabutwala mu nyumba za abasajja yigwe basasula ye yabutemerako obono genda okwetunda najja nasasula yo kakasente kati nayi nasasula ku police okujibikirizo taina police ya sasula kine kintu kibamu na abo warabu wali wono omuwala gwe bangambi aturugunya abantu e Saudi yao watoroka na yole mede ku bana Uganda bakole mirimu gyeyo kwa wala na Uganda ya batolo. Kutegi. Wala na Uganda ya batolo. Nenga buba kubeyi ya basala huko takula wa malaya. Neba kule mirimu emirala. Nemu limu haba jamu haba kule wa malaya. Haba kule wa malaya. Baina nevi gurupu mosechulite. Baina nevi gurupu mubanansi. Beba kuze so kutulugunye ba na Uganda ba mbamu. Kati wala wakule wa malaya. Ane wabunanyizi wa kira kampani za watu wala. Kampani kastoma lo kutolo kate kufunanyizi wa wakone wofida yu. Wakakasi. Nebu oraja na okudamu. Weka sto ojiechi gene mnyumba na oduka. Tekufunanyi zibu wako. Bofuna angevi zibu vye marida weka. Obo sigade mkono kumugu wa government ya Saudi Arabia. Webu wanga liyo. Kampani teina musa. Teina musa. Oloza chukwena chukwe sanga kakodionga. Bagamba chimuti wa yatoloko wale. Oba watoloko, oba watoloka. Neweba chogere mirundi rukumi. Oba watoloko, oba watoloka. Kati mama chiyumba ya tuwala oba ya kuma pasipoti zaba na abana. Aha. Abubola wa ya renga. Mbakimba ya wale pasipoti vazi leka ku company. Ne document hiyo na ya kujia kukubachi manyo soboro gena nota da. Oyo ya woza babi abano kufobo fimbo kutoro so mwana milioni satu. Kutoro so mwana milioni tano. Ne baba bidao mwana na aso kaja wa mutoro seza benye ne bamo eba kako. Jagenza ne bamo eba kako. Buba maloku batoro sa. Ebi yumbe bagendo kukola muno. No kukole la abantu bagendo kukole. Bafu nebizibu vingi. Kati akona wano wibaru wala. Ila mama chuiwa ya wafunanizi wako. Oro baki. Aha katolako lese chokuru wala. Singa otoro kamo nyumba yomu wala. No wali lebu hilo. Bumanyaba na Uganda wamekava lajana. No wala baba wade ku deportation center. Abamu baduka mayumba. Taina wadechipa pulechi mwogelako.
Nkugambye tolina ngeri gy'ofuna services mu malwaliro g'abasajja nga tolina mimpapula zikwogerako ikama kye bayita identity ID nga togirina teri akujjanjaba gwani okitegeera era sente bwe tuzikujjanjaba ani azisasula okitegeera kati imagine ovudde mu nyumba buli kimu okireseyo bw'onaalwalira ebweru kati oyo mama kiyumba yaba yafojinga obutuuze bweyo bamama kiyumba bo nkugambye oli okufuuka mama kiyumba alina okuba nga alina connection ku muwarabu omu abawarabu nabo bempisa ebimu webali nabo abafuna ku bawala obo namanya nti bwentega wano mama kiyumba n'atundayo nga bakadama b'ekkumi nanga ajja kumpaako omuga kitegeeza omundi oguddako ogenda tutandika kumenya bamama kiyumba bengenda okutandikirako era olutalo mbasaba mweddeko gwe bw'oba oli mama kiyumba naye nga weerimbise mukubeera mama kiyumba otunda bannayuganda banno tugenda kubamenya omukwomu listi njirina era wenzira wano data list yeyo okitegeera kuno nkola kulabula gwe wenna bw'oba watoloka mu nyumba nga tosobola kukola egyo emirimu egiri wabweru ng'oli mu bwamalaaya tugenda kukwanika ensekumanye famire yeemanye kubanga twagala kulongoosa mulimu guno temulimu baana bakakibwa okukola ki olinaava mu kiyumba nga talina jadde nebamukakokola eky ekintu teriyo akakibwa ate bayinza okukokokola obwamalaaya okuleka embeera kubanga baba bamufeze oli akufeeza ogenda kusiba nviri otuuse tobisanzeewo tokyasobola kudda gye wava tokyasobola kudda uganda ogenda kukola kyokubeerawo kati omwana oyo katugeze nga bamukakokola omulimu gw'obwamalaaya ngaayagala kuvaayo akola atya abo batutuukiridde bangi netuwandiikira embase ne bayita ku deportation center ne bakomawo okitegeera naye nze mbakubiriza bw'oba oli mu nnyumba teweetantala kutoloka ki ekikutolosa olwenda n'ezo sente ze wagenda okukolera zezimala wavaana uganda ngozikitegeeza tubawadde ennaku mbali nyo bwe batavaayo mbawadde ogenda kwasanguza amanya asatu kwanakwataa omu ku omu abafuusa ekizibu abo akola ebiyumba otunda bannayuganda lwakuba ekibonezo kikakali obatadde mu buzibu kuba nayenapaka kufa ate shariyalonze yagikola si nze yagikola nze nkubuulira bituufu kitegeeza gavumenti gy'oba owandiikira nkubuulira ekituufu kale mweddeko kubanga bagenda bawaayo ogenda balonkoma kale oli ku Uganda Lifestyle.